Zekankuri yeka mazima maduvu. Sisi ora kuwa dani chuko mine chini ngula kadi ya eni upi bianchi kore. Yakati kati ekintu kya colors ekyo kyolaba kizibu kubanga tulina colors ezisukka mu 1,000 mu kanana anti oli ajja kujja nga kuganza enjagala eyo ya green kyokka kimanyi green akwata mangu enfuufu in fact asobola kubanga akwata n'enfuufu naye ate nga byalinda ebyetolodde ate bijja n'eyo kala gya rose kati color selection eyo mpanvu nti tutunuulira ebintu bingi nga tonnaba kulonda ate kalazi kati ng'ekintu kya kalazi watonnaba kulonda kalazi osooka n'omanya kibaya nti kikyayagala nze njagala nnyo yero kati n'omanya nti yero ayogera yero tugende mu famiri ya yero soft white magnolia ivory yes ne tujayo kalazi nga mu famiri ya yero tutula ndumugamba manye kuza kumbera yao ne wane wano okusaza lwo ina ne bino ne bino ne bino okusana ku chikuma bati gwe weta lachi so ewe ne tokusiza ku chifo chimwe mwe chira mfufu weta ga kala kuti kuma bati gwe ga red ate chifo cho cha mfufu tasola kusiga kala kuti so ne tumayo ne kala iyo okusinzira ku ndoze kwatu zimbira ku ndoze ya kila anti waliwo client ajja kugalaza enjagala eno kala naye ng'olaba tekigenda kuvaayo na tekigenda kugyayo mulimu ekintu ekyo muyinza kikola mutya kati ekintu ekyo kizibuzibu kuba tetuwakanya ba clients omuwa kyayagala si kumuwa kyayagala naye tumuwagula tumuwa ku magezi ne tumulaga nti oyinza okuba yabadde eno kala naye eri light wagenda ogisiiga wetaagawo wakala wetiridaga naye ng'esigadde mu famire yemu kati tetugezaako kukubagana nabo wabula tubawabula okulaba nti tugatta obuwongofu ne client tetujayo ekintu ekinene ekyamaanyi kenemusigala namusigaza erinnya lyamwe bulungi abasiizi basiiga bulungi ate ne client nomuba nga mumuwadde kyayagalayes kuba omanyi madamuwini birimu obuzibu nti omuntu wasobola n'omuwa oyinza n'okola color selection mbi naye nga paint mungi naye color selection n'emala okujjako client tunyonyola nnyo ba client nti yeffe bafaayo ku nnyumba y'omuntu singa tukuwa langi embi oba kala gy'otayagala buli lw'okoma okuva ku buli mulyango omuyizi n'otokera ku paint eri n'olaba Okay, cut.
Kakati waliwo eno langi eya ceiling. Eya ceiling si emu n'eya egenda ku bisenge. Eya ceiling ya njawulo. Era ku ceiling tusalawo kapenti ya njawulo. Kikizibwa okukuba sekivinayiro n'okukisenge n'omukuba ku ceiling. Nti sekivinayiro ono okukisenge ashayininga. Kati n'oddira ate ashayininga n'omusa ku kisenge n'omukuba ku ceiling ate n'obigatta byonna. Yes, Nakira just saw to come on you, but I'm not sure. Kubanga Tiger Chajo Charaba. Yes, I do not put some shining, a chinga visible. Nafula Wabu, Nayoga, Ringa, Wabutu. So Tiger Chajo Charaba, Chamaso, Casolo Bukakan. So to have a new Kira and Tabele Mumati. Name you by the word. Kakati nga tugenze mwayo nga tutuleka eri muyina abakozi abamala abategeera omulimu nga bwenagambye nti nali painta kati ebintu bya painting ebimanyi kati tulina ba painters abalungi okubamanya okubalonda nimanya nti onakola kino onasobola kino onasobola kino era oli kyatasobola tetukissaako kati omulamwa nti kampani yo nga yiyo erimu abantu abakulu kuba nali mulangi ngaasinga kati okuja mu production tugamba tuli mu kola naye olwedde twalina idea ku kini kati tulina abantu abalungi era nti mulimba kira nsabajali bagamba nti mbaguzeeko paint munyambe kupene ba painta kati tumuwa abakuku basobola okukola ekyo kyayagala oba ne kyatasuubira yesu tulina abantu abalungi nebatwala ekintu mu maaso nga tebagenze eri kubajjako sente zeeri ati nebakozesa nenze kati mu mbeera eno eya COVID-19 nga bwebadde etambula embeera nga tenzira baba construction mwasigala mukola namwe muli under construction ekintu kyatambula kitya sijja kulimba kobiriteri kwatandika buli omu yamunyiga nawankubadde ffe twasigala tukola naye era abantu be twali tukolera nabo baembeera yabakwata oli nga abadde ali mu kukola naye emirimu ne gyesiba sere nabakatalina oli nga alina ssente naye ng'ate okuzijja mu bank tasobola kutuukayo so kati COVID buli omu yamukosa I am going to go to the house. Kati in fact kati otabajita na ya mazi lwako bajitabuza mazi nenga bajita acrylic paint muzuru ko nekati mu Luganda tulina chita ya mazi ya mazi mwe mu bimanye yes mwa batindi bala kati tujisiga munda yose bwa tujisiga ne bwe ere yose bwa na wangu ate ya mazi ate je mwe lika elimu weza kale elimu sio kati ebyo byonna ebikebe ebiri byozebwa noli textpestimen nasigala nga tavaako kitegeeza obwomu mulungi nnyo yes kubanga waliwo ye gamba nzima waliwo gwoyoza n'avaako eyaffe bwojoza esigalako era ozabuza ujja kasita bandugaza oyozaako buuza ezimuja katete wemba gwenga omusizi wa langi oze osanze nasiiga ennyumba yange naye nga langi yakutuka kutuka wansi okwoku endi levo ya wansi eba bagiyita batya kati gwenga gwe ojja kuzina okolokote n'osiiga busiizi oba olina engeri gy'okikolamuobaga bamazzi nga nga wanyogoga ekizibu ekyo kyolaba kine ate akiri mu ggwanga naye obunyogovu waliwo obunyogovu obuva mu ttaka ne bujja ne bwambuka
Tibusa and Lanji and Longa Tesora Pusa, go for me. Lanjo was a teacher. Lanjo was a book for me or me. I tell a Tesora Queen Giza. I will rest. Cutting again a name to her on your wood and never to her good lunch. Natabuso will go for me. Never to win. Katibuna wabalo kufuru na kubana nebeye itie na wina jikuwa. Eee, niya kolebio. Ebangezi. Katichi nituwe tutuina chituita waterproof paint. Waterproof paint, ayamba kukukusa. Kukusa kwa kukulika wati. Yes, kano kapati akala mbuzi. Tusiga kwa mga mitange, ufuti nge. Tukambula huku unji, so katuisa waterproof, tumale tuta process zone za lanji, tuzikole. Katilanji ebesa, chiziwa kuda kuba waterproof. In fact, kapira ketulina kati. Ambache anti balengi na kuhuza, katika mwaka kumuina wakapia achi. Katika kapira ketulina, waterproof, watu achizo dente nyumba za bantu, ezisi. Yes. I'm going to go to the next one. Avani ke wewe wa Kampala ngabera kutaka mwe motoka nate tikambule mitwaro china na chikuru akadde bichi awubateka mu transport naye bino kutusa sula okola ate tusa sula yes eje tuli mu kola omuntu alewo zati mufunira wa kusengira kuwele je tuli mu kola ati baketi zafu singa tutandika kuzibunya Noita mkatari nga wali wajikote, noita watu wali kote walita nga wajikote. So che tuli mkola, tuli mkulonyo buckets. Mwuzi mwenye mti? It's single to eat a bar. Oja gula painti yafe. Tuje tu disingi, bucket is a face mwuzi genzo ya. Single to eat a bar. Tati umutu chimu anguida. Hey, na wala mwuzi mkulonyo TV. Hey, release paint. Watch them here. So okusinga langa tuli ku maso g'abantu. Yes. Kati omuntu ali eyo nga yandyagadde okusiiga, okumusiigira naye mpozi ogambe musobola omutuusako Delivery tuzikola ku bwereere. Yes, naddala bano abali mu Kampala n'ebitundu ebitolo bya Kampala Entebbe, Mukono, ebitundu tuba deliveries ku bwereere. Esia solo baka santi lanja fe munji ero mutindo gwo na tuweke nne kati tuna baka fulumia chintu chana kuchipaki mutitabulira wali tuchitabula ne tusoka tucheke ne nyaka tuna bachiga so tu lanja fe na wale ebi kabino Baba ugamba kwa ugamba umvuka alieyo atude mjunga alinda iye babi wa West End na mvuka ine mikono I'm going to go to the house.
wano wali koko we wali watuose nga wali nguwa wale meredua wede mwesuwe nga ninga wede mwesuwe kwa nabela koke we unasula koke we sorry kumali miaka it's not a sorry kubacha anjigilise wetu na ye sabu wa mumani na sigara mkola chende kebo na sigara zikiliza mkama hata na sigara ila andi na suranga we na ina agenda katika nesi na wenye nyasi ndio sura kupa nesi semu ba ina so nene kiliza kati wao kuna ngoti ya aroksi yoga tonda ba kwetu ngola ngama ndio kakasibwa maji wa chizibo kusama mtunga kati ba kusigile na kiliza I know ebintu ya febi nobi ebintu ya febi nobi ola ba ebyo kusiga ntichokoze chechili mukutu Gosi gide ya itamu. Gosi gide ya itamu. Elafu ya tunache tugamba anti kila ya mchomu asuwa kweteba kila nisi kumi. Haba mako. Na ya atibu mkoli ilo ubi. Ataba kila ya nisi kumi. Chetu. Yes. Soka chetu ino kola ila chetu mkola anga. Kukusiga na mba kola kumunji. Baki ya nisi kurezi mba. Yes. Ma utakuwa masu. Wagenanga noveli mugeto nogena nova sikila nova negasoba okubanga bagira kino jango osunda sente infaka nota okubanga kuyaka kubera sana gamba sula bwero bwe ebesa sabe ne baro zanga tiko ina jove baro zanga na jembera ngangeza ko kweyo njayo kumbe ji butere kera chokola wesa wazina katoli kwa utimbe Yes, mkwano janyo mwena mwena abadi yeyo, awa kwamu TV, mwono mwami abamu Rejoice Paint. Nga kwe ole medbrook funa awa nto wa siga lanji, nga wa kusigila lanji diyo tategira awa kukuwa nwebali. Ajakuwa wawe namba yeyesi mwagoma, so mubere nga mwomu tuka ku. Awa sigile chimpe chili kumutindo kubanga lanji ajitegira. Kuva kutowe azeyi tunga abitekeera fashioni ebintu abitekeera gyesobola okukolera ekintu ekisinga obulungi ate naawe osanyuke naye nga soko babulireko main offices za kutangazira offices zaffe tuli mailo mwenda okuva mu kibuga olwo akayitako kukasaawe katono Mwanati wa kutuwa kwa jiwa ita shoppers, supermarket ya lima laika shoppers, au wetuli. Ok, ate branch? Ah, tuwaina branches, wakwetu wakwetu. Na ya COVID wa yaja. Na jankaranya yona. Katusara mkama branches, zimbabawo, mimele mjibere mjitambula mbunji. Ate mwanati itazila agents? Ya, ba agents tuweta. Tuweta kaba agents, sibona. Yena wali. Yani baada ajana risani zote. Ba katika risani wasoka ni watu kubiri simu. Kine mtaa. Netoke. Nenge risani zote chini kiwa. Ulia imu kwa mbele na kula. Gaina hadi wewe. Gaina hadi wewe. Yeah. Okay. Yeah. Si kujanga tori na wewe. Gogena bite kwa wewe ni yaliyomo. Eh. Aina kwa mbwa aina chupoku mandi la wewe chiringa soko lokola chini. Na soko lokola. Okay. Basi babali yeyo banya babali yeyo mama yetazo kola no mwami ono ngo ine chifoji already watani kadlo kola otonde ndikunja wa ati jangu ewo mwami ono wa Rejoice Paints akwe products ze obelenga mukole chintu na mukwatagana ofunemo ati na yafunemo yes inaenga composo mami branch tewali temusawe tewali tuina showroom yoka Okay, walai wa kwanti mbikati bandi ya gado kumani ya kuwahuli ya kunamba za simu Contact Steve wa berenga bamba njane social media platform zaidi nyari yoko zisa? Yes. Number ya Facebook kareli 0750-570-252 0750-570-252 Indareli 0758-22-60-44 0758-22-60-44
0861 801 0 7 7 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0 8 0
ebisinga tubiteeka yo ebifaananyi Facebook ya page ya Feli Rejoice Paid nsobola okulaikinga oba nosharinga n'ebifaananyi ebirala ebiriko oba nokomentinga naye nja ku Google Rejoice Paid nayo kweri osobola okukebera yeina ne pin location esobola okuvuga direct nkutuusa ku showroom yes nayo kweri Okay. Oh. But I am still a lot of money. Yes. That's a good thing. Yes. Yatu wasoweza tuja kuwa wedzisinga. Mbewa lepukiriza ichi chino chiyo mbewa. Yes, mina tuja kuwa wedzisinga. Benja, Musisi, Bona, betu mbeja ni alwa kutukula nago. Na uwa kolo mwini mkuwa mani. Mbeja mproduction, Bona patu mbewa. Mbewa lekuwa tinga mbade mbewa program ya fedha business. Mbade mwani kakwa mkwa mwuri Joyce Paints. Mbewa lekubanga. Mwuchi wako atakana na ye, mwena mwena wa mwe mirimu, mwena mwena wa mwena wa mwena sande, tena mwabageno mwufu na mwujia. Olaba director weko omwana nga church kusomu gwane house galonga Jolibo deke ya junior school weli leto mwana tumugunjule, tumubangule, tumuikirize afukuwa mugaso munsi wabaja ku Jolibo tuwete gana kujana chintu chona registration wabwere tuina basome sabatende ku international level ebyo kuya nukunya biyabwere nebabi zanga kusomero topa kingira mwana tuwako wabana aliza abana bafembige vichafu yita wisi ku Jolibo labe tuina toilet sezo mlembe omwana rumalo kore minimo anyiga unyizi kapu Jolibo deke ya junior school kula bilia abano kufa kumyezi mkaga paka wakula ate classes tusomeso kufa kudeke ya paka kupi 7 tusangiwa budo na galabi road enanso ve malu zikumina bilo kufi kampala o watu kubile kusimu za fe noti musamvu noti munana chinana muenda chinana muemu abili mkaga oba noti musamvu noti tan asatu muemu musamvu munya atanu munya Jolibo deke ya junior school determination leads to success.